Tuli ku Ugandan lifestyle mwebale nyo okubanga mtu goberera nzei wa Emmanuel mugamba mtya mwina je musinzira mwebale nyo akaddeke mtu wa mbalamusizako ya abantu beda banonyo mukuru Segirinya Muhammad edobozile chebando NUP flag bearer akawempe North constituency avuganya abantu basatu okuli Sebagalala Tifu Sako nechidandala Sulaiman nabalala omukuru ono bambi yakwatibwa di kulokuna bwakwatibwa kulokuna lwe yali agenze kulaba nsonga za His Excellency Bobi Wine Nalufenya kati mu moment mwali yegase n'abalala abaali okumpimpya bali bakayana nga baagala okulisivinga president we NUP omukulu ono okusinza ku ripoti sezaaliwo batamanya ngamba ababyokwerinda abaali mu leya baamusikamba ne bamuwalabanya ne bamuteeka kavani ne bamujana ku interview ng'agenza okubakobya nnyonnyola ne bamutwalirawo ono bwe bamutwala teyaddamu kulabika wantu wonna wabula ge nategedde kombu ku Friday ku saa 12 next around 12 awo yatwalibwa mu kooti mu bitundu by'omujinja kooti erina not yet identified munasalibwa omusango n'avunaanibwa n'ateekebwa direct ebyakafuluma okusinziira ku mukutu gwa JB Muhonge gwembadde nfollowinga JB Muhonge ono y'omu ku bloggers ba NUP oba aba people power aba bloggingira Bobi Wine agambye nti omukulu ono baamusiba ali bugembe mu prison era nga kampeeni ya Free Segirinya Muhammad yatandise dda okulabika nti abantu bakuba ekikopo to make sure nti Segirinya Muhammad ateebwa agakavaayo abanyuma okusinziira ku mukutu ogwa JB Muhonge gundaga nti omukulu ono ali mu prison mukomera eriye bugembe omutana bakuvunaanibwa musango abera ku police na yono okubera nga ali ku prison kitegeeza abaya twaliwa mu koti either na abera remanded so jali jawangaliza obulamu bwe esadze eriye bugembe omukulu ono so Free Bobi Wine yatandise dda okubanga etojjera era nga batandise dda okubanga bayisa obupande nga babakola ku bobwe njuzi okusobola okubanga akwatibwa era banafa NUP bakyagenda maaso n'okubanga bavunaana n'okutabukira gavumenti olwa arrests zigenda maaso tusuubira maybe balawyers kuba bagamba bamutwala tewali lawyer yagenderako tewali family member nomi yagenderako tusuubira beginning by Monday banafa NUP bajja kutandika okukola ku nsonga ezo balawyers baabwe balabike nti banoonya engeri gye basavingamu ate flag bearer awo nabalekeddwa nga Segirinya Muhammad bye biriwo kale mu musabiro omukulu oyo banafe mwena aba NUP to make sure nti omukulu ono abera released Segirinya Muhammad yomu ku basajja abali neddoboozi abali outstanding Mr. Update atambulidde ku Bobi Wine banga dene a making sure nti Bobi Wine lwabera muirawo omubiri omukulu oyo n'adduka n'okubanga yawangula kadi ya NUP kansa jukira bitundu by'omuntu mu kawempe kati asazeewo okujja kuba MP avuganya Tifu Sebagala eyagana omulekerera ne nono mkulu hani Sulaiman Kidandala era nga polls zetwategeddeko juzi zaade ziragambwa ali ize ekintu kyekawempe kino era singa bagendera ku level kwe bali mbu ayinza okuwangula nze wasyo manuyeri